Indubiso. Indubiso. Katugendeko mu ndobeso olunaku olwaleero munnaffe yo n'agamba atya. Hello, Sebo, nze bampita mukunja wa Beat Farm program sisimuka mu ndobeso. Yes, Sebo. Wabadde ongambye nkukubireko nti olina ekizibu. Kaani mukama wange kakati kakuwulire kyate kikunjagaza. Nina ekizibu. Mukyala wange nambadde ne mukyala wange bamuyita Mirembe, bamuyita Aunt Mire. Mbadde naye ebbanga ddene. Neyango bya waka ndyeno mbonabona sina wensula naye nga kirabika waliyo abamututabuddetabudde abamutamizi naye omukazi omuki omulala omulala era kirabika yensonga eyo eyatutabuddetabudde nga ndi wano yango bye sina wadde kwensula gamba byatabuddetabudde dda kati osula ku ki kati nsula ku kakeeka wali omukwano gwange yabadde akakeeka neneebakako kati ndi awo bwetu naye njagala kumanya ani yatabuddetabudde mukyala wange mugamba ebigambo ebyo. Sebo. Kali, bera kwa kusimu, onayagala okwogerako naye? Manyagala ayogereko naye singa abakkiriza. Kali. Kana ndi bubi. Kali, bera kwa kusimu tovaako. Esimu ojiwulira. Sebo. Yogera, nga woli waliwo ebikubo oliwa. Mbadde wano waliwo akabajiro ke mbadde ninaanye. Kali, sirika. Hello? Namirembe. Wandi Sebo. Jebaleko nyabo. Kale Sebo nawe jebaleko. Nkale. Ani ono oba? Nze ni ku polisi ofisi ya maka. Aha, kuyamba mukisebo. Oba nkutawanyiza obadde wakazuukuka? Nedda ndi ku mulimu, obadde ngamba ki? Nedda kye mbadde ngamba? Mu ofisi ya maka wano, tubadde nsaba tuteese. Tuteese ku ki? Waliwo omusajja ajja wano, wamugobye mu nyumba asula kakeeka, ebintu bye byonna wabigaanidde ate olwofuuka mubbi. Bintu ki? Alina bintu ki? Mu nyumba. Mu nyumba wa? Ennyumba nze gisasula. Alina bintu ki? Andi bintu bye asula kakeka omufaliso wagisutte bitanda wabitutte buli kimu na kintu na kimu kyalina wange mpozi atime bwanda weyabwe sikyayagala ennyuma nzagisasula emmere nzagigula owulira n'omulimu ogumu gwe namulekera tagusobola ate mulimu ki omulimu ogumu gwe namulekera yagumanyi andi kakati oluba tewagumugamba omulimu ogumu gwe namulekera ogw'omukisenge nagwo gwennyini tagusobola ogwawa lekererako mwe mami nkooye tamanyi mami amuzaala nzize maama wenza amuzaala bannange eno kkooti y'amaka mbadde njagala tuteese tombulira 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 tetina kyetuyinza kuteesaako ajja nfeekererako yenna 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 basajja banne bali eri bakola emirimu gyabwe naye yajja yenna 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 afeekera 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 ate nze amuzaala lwaki ampita mami yenayena kifeekera kifuluuta saagala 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 atine gwanda we yabwe agende anti ayinza okuba lwaki towuliriza kizibu kye mpulirize ki muno toka owulire muno yakeera enkya n'azaala omwana we owulira ngajja omuteekerako ebyo ebyekisumbu mami nkooye afeekera ki afeekera ki afeekera ki nze ndi mami we nza muzaala n'omulimu ogumu gwe guti gwamulema okukola okufeekera bakulya kijja kikoye kyonna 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 kimaliyako obukoowu tekina kye kisobola yadde yadde saagala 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 atine gwanda bwe yabwagende naye nyabo lwakuba nti kati gwe tokyosazeewo okumuwuliriza osanga lwe mwalitudde naye ne mwogera yali kunyonnyodde ensonga ze Sebo ndeka ndaba oli naye mubuulirire mubuulire basajja banne bye balina okukola okiwulira ne mmugulira emmere ne mmugulira ettooke ne ngula emmere ne ngula ennyama ne ngula enkoko nkisanyusa kisobola okunsanyusa mu kisenge kijja kyonna kiseekera maama toyogera bw'otyo ndeka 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 tombuulira ne ngula emmere okiwulira ne ngula enkoko ne nkigulira enkoko ne nkigulira ennyama okiwulira kisobola okulya kifuna amaanyi kijja kiseekera kimpita mami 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 nkooye mami nkooye mami nkooye
mba buto nimi zanze nchizala kasasiro nza chizala chigende chinonyewe buwako uvane bacho nenze njagala sanyu wabata saa kumpa sanyu kasasiro chagala msabatu njaho na ya ato msajja vire mkubanga.